nange Rutamaguzi agaye nti abantu bakurosinga okuva mu NRM okugenda mu opposition. Naye okay, waliwo bannaffe abakurosinga nga Nsamba nowe weno ensozi gye zibumbulukuka Nambeshi naye nga ekyo kiri muzungu kyayita rare tekirabikalabika ndowooza era kyaliwo okwo oba mu bbanga lya myaka ng'emeka tetutera kubeera n'abantu bakurosinga ga NRM eri solid mpozi n'ekirala newankubadde nga tulinamu abeesobola tebanaba kwesobola yasaaki naye abeeraze nti bali interested mu kubeera ba flag bearers ba NRM ku kifo kya president. Of course tulina General Muhozi kebogerako nga standby generator then ne President Museveni atava ku main naye sirina kubuusabuusa nti mekanizimu zaffe mu pate ziri z'amaanyi okusobola okusunsulamu bwe kiba nga kituuse okugamba nti bombi beesimbyewo z'amaanyi okusunsula ani gwe twetaaga. Ani yali avuganyiza ku General Museveni mu pate anti batuuka ku nzikiriziganya eyakyeyagalire ne bavaamu bali ababagana ne bavaamu ekibiina kiina information SEC ne NEC zakyusa etteeka etteeka initially lyali nti zirina okuwaayo candidates mu delegates conference tosobola kuyitawo nga NEC tekukkiriza kakati bameninga mu biseera bya Mama Mbabazi wera Mama Mbabazi yagamba nti ayagala kwesimbawo ne bameninga ne bagamba SEC ne NEC zisobola okutwalayo omuntu omu. Ekyo si kituufu kubanga era tubadde n'abaagala okwesimbawo delegates conferences ezimu zembaddemu tubadde n'abaagala okwesimbawo naye ne babawo omukisa okugenda okubaako engeri gye boogeraganyaamu ku bifo ebyenjawulo ne batuuka ku nzikiriziganya. Waliwo nedda atubuulire twalina akalulu ka sipiika kyekyaliwo for president NEC erina okuwaayo candidates. Okay, anyway delegates conference kateekiriza bakuwaayo omu genda maaso. Okay, NEC njituulako ndi memba wa NEC siri memba wa SEC ndi ku NEC ate era ne mu delegates conference eya party naye wonna tubeera n'enzikiriziganya aba baagala okwesimbawo okujjako mpozi kiyinza okuba nti balina okweexpressinga interest mu SEC ndowooza oli omukulu lw'omukyala kyayogerako naye ebiseera ebisinga SEC amannya ago gaweereza mu NEC bwe kiba kyetaaga ne tugakubako akalulu bwe kiba tekisobose then ne bagenda mu delegates conference mu delegates conference ne bafuna omuntu abatuuza ne basobola okufuna okukkiriziganya era tetunabeera na mutawaana nnyo okuba nti okukkiriziganya kulemaganira. Of course ogenda na standby generator ogenda na oli ku main siva ku main mu kalulu aka Mama Mbabazi ne mukulu Museveni. Mukulu Museveni yajjayo n'empapula nga candidate wa NRM nga ne delegates conference tenaba kutuula kumuyisa. Kituufu nkijjukira. Yes, it was a matter of debate. Naye that was in anticipation. Bwe gogambye oli ku main. Ndi ku main siva ku main. Generator bw'anaafuna vote ya structures anti bwe tuba tuyisizaawo nga amagye tegajja badde njagala nnyo bakandidate byabogerako kati talaba nti MP okuba ku TV n'agamba si kituufu nti abantu bakurosinga okuva mu NRM eri solid. Tuwadde example ati kuwadde example era nenkugamba nti kyali rare kyali wali mu biseera bya kulonda ate era nga bamu balina kye balengera oba oli abalengera tikiyinza okuba ekizibu okuyitawo ku kaadi ya NRM mu bitundu byabwe. Ekyo nja kwongera okyogerako
kakati kiki ekiviirako abantu lwaki aba opposition beerumaluma era kiki ekivaako okulwanagana mu ngeri ezitali zimu. Waliwo ensonga bbiri enkulu ng'oggyeko obusongasonga obulala obutonotono. Ensonga esooka nti mu Uganda tetulina kye bayita strong ideology, nti omuntu alina kyakkiririzaamu. Abasinga ab'opposition muganda wange Lutamaguzi simanyi yayina ndoza yayina naye abasinga kye boogerako tebaagala Museveni, tebaagala NRM. Lwaki togyagala? Erudde nnyo mu buyinza. Yensonga tulina okulwana okulaba nga tugijjako. Gwe tulaba engeri gye batufuzeemu nti baluddewo. Yensonga tebalina strong ideology nga gye tulaba mu mawanga agakulaakulanye nti oba wanakkiririza mu kino, akkiririza mu free economy na biki akkiriza mu planned economy. Ekyo tetukiraba wano mu Uganda. Kakati olw'okuba tebalina strong ideology kibabeera kyangu okuba simanyi oba tekibeera kirungi okuba nti mu ngeri emu oba endala bafloatinga. Asobola okuva eno n'adda eri n'atuukayo ate nayo n'avaayo n'adda eno n'adda gy'ayagala. Naye ekisingira ddala ekirala ekyokubiri ekikulu y'engeri abo abaagala okujja mu buyinza balwanyisiza batya gavumenti. Ideology NRM eriki bagirwanyisiza batya? Batuyambeko ideology NRM eriki? Enkudi zaffe ziri ideology yammwe eriki? Very clear. Eki? Naye ayagala ate kunzija kasoka kiwandiiko gya kimuddamu nakyo. Ebibiina birala tebiina. Ideology yammwe eriki? Ekirala ekibatawaanya actually nsanyusa okuba nti ndi mu studio n'omwogezi wa NUP kubanga yakkiririza mu kye bayita confrontation politics. Akati bo bano abalala actually era ali ku record ndowooza ali mu mawulire mangi ng'akkiririza mu confrontation politics. Ndowooza era ye politics y'omu yeewa muganda wange neighbor wange Zaake. Twalaba mu parliament yajja n'aga nti nze njagala mumbuulire bino na bino. Speaker n'aga nti kati sooka olinde tujja kuwa omukisa, n'alemerako ku gundi ku muzindaalo. Kati bo ate tebakkiriziganya n'abantu baga nti ebintu bino tulina kubanga tuteesa. Abantu nabateesa abaga nti tuteese ebintu bikwate bulungi, bantu b'amaanyi. Mukulu Mathias Mpuga y'omu kubo bali ku side ey'okuteeseganya ku side eya diplomatic approach. Muwayiza talina we yali akyogedde. Naye ali ku strategic approach. Era kye twalaba ne mu parties mu ekyatabula Mugisha Muntu ne Dr. Besigye bo nga bakkiriza mu confrontational politics. Dr. Mugisha Muntu ngaga tusooke tuzimbe emirandira, tusooke tuzimbe pate, bo nga balaba ekyo tekibakolera. Kakati waliwo obuzibu naye ng'oggyeko ebyo then waliwo ebimu ebya survival omuntu okubaza. Waliwo ekizibu ekya gavumenti eyinza okuba nga naye kirinamu omukono. Of course political party yonna eba ekola kyonna ekisoboka okulaba nti enafuya political party ginnewaayo. Of course gye bakoma okuginafuya gyekoma nayo okusurvivinga mu buyinza. Naye waliwo ebimu ebirabika abamu baweereddwa emirimu mu bifo bya gavumenti ne bava mu bibiina bye babaddemu. Oli ng'abadde vice president wa kibiina naye n'asala n'agenda n'afuna omulimu pate ye n'agirekawo. Of course waliwo Enkwe ekitoyinza kukibuusa maaso. Waliwo obuteesigaŋŋana mistrust. Waliwo omululu. Ate omululu mu Africa yaffe mu mbeera ey'obwavu oli bw'abanga actually bakiyita dangling the carrot ng'awuba bw'ati tukiyita oba kifu ky'ennyama oli tekimulekaayo
tekimuleka nga ateredde wonna wonna wabeera. Of course personal interest n'okusinga ennyo abamu okubaza personal ambition. Oli n'abaza nti wano kirabika bwe nsigalawo nyinza obutayitamu. Ndowooza ekyo kyekyali kyekizibu ekitwalaba okusinga mu group eya DP, abali mu DP bakulosinga okuva mu DP okugenda mu NUP. Abo bo ku nsonga z'owadde baali ku kyabo. What motivated? Waliwo survival, abamu ku bo baali tebajja kusobola kukomawo. Waliwo issue ya survival, waliwo personal ambition, waliwo n'okulaba nti babaza ekintu nga bwe kiri, balabe nga bayitawo. Akati kiki ekirina okukolebwa mu bino okulaba nti tuva mu mbeera eno?